balaba. Yegwe saiso balaba. Banange tokaba. Yegwe mwana wange. Tokaba mwana wange. Tokaba. Kawo. Yangwe ko. Tokaba nakawo. Yangwe ko mukiti. Tokaba jasi wange. Tokaba munange. Tokaba. Ujjele balaba. Obadde wa. Mwabulirawa. Mwabulirawa. Obadde okola. Oh banange kasaiso. Kulaba jangwe nondereko. Soko jenkwanirize. Jangu ndereko. Ndereko munange. Tulira wange. Yakusonywa munange. Akwena akate. Tokaba munange. Kawo yatomulezeko. Era denyo. Omulaba bambi kano kanyabo mama kabadde kakaba. Nakuje mu Oli otya? Temukaba munange. Obadde obirawa. Mbadde bali eri gye bantwala. Wangamba ogenze kola. Mbyagenda bitya? Bino ebibakabya obukabya. Byagaana taata. Byagaana. Gwe wasiibula. Mwana muwala. Sayinza okulaba. Kulikayo. Owaayi. Akaana kange. Gwe tewansiibula. Ono mumwannyoko yansiibulako. Naye gwe tewansiibula. Senga ate yakola atya? Mwagera ne senga? Obadde wa senga awo? Senga mbuno yanfunira omusajja. Namubuza nfudde nze. Nga talina kyaŋŋambye nako nti oba omwana wuuno tyamanya nti yali okyasoma? Nga namugamba n'agaana. N'akubba bubbi bw'ate n'akutwala? Kyokka kati omusajja gwe yanfunira yangobye. Wangi? Simanyi waafunirayo olubuto. Omusajja omumanyi? Abeera wa? Eri. Wa? Osobola okumutuleetera ne tumulaba. Musajja kyoyo mumbuulire. Sina kye ngenda mukola kubanze mbalabyeko. Oli wali ow'edduuka. Lino ko wagulanga ebintu? Kale namutuuma lindako munnange. Sirika tokaaba. Okomyewo ewammwe tewali agenda kugoba okomyewo waka. Temwatulekamu eri ennyumba enkadde si eri. Twazima Mukama yatuwa ssente n'ennyumba yaffe wetutudde. Si ya mulirwana. Taata yangulya n'ekoloboza. Kakati kiri bwe kiti munnaye mukyala. Juzi nga nyumya ne ankodduuka oyo gw'olaba. Namugamba munnaye ankodduuka abaana bange baabula. Noono omuwala yajjanga wano oggula ebintu ewo. Bonna baabula. Omulenzi nno ye yagenda kukola. Yaŋŋamba yansiibula nti agenze kukola. Ne mmuta n'agenda. Naye omuwala yabula bubuzi. Naddamu atya. Omanyi we yanziramu? Nedda. Nti eby'omusiru abagezi bebakola ki? Bebatwala. Kale senga wannyumizaako. Nze naali mulumbye. Ate wali omanyi nti yalina omuntu waffe. Anti kakati nedda bw'obanga wamubuuza. N'akubuulira ebyo nti eby'omusiru okola ki? Abagezi bebatwala. Naali mubuuza akanana katono. Wali muleetedde poliisi. Omanyi nti yasembayo kuŋŋamba? Gwe nga be baatwala genda onoonyeeko. Tebali na wala nnyo bali muno kumpi. Yasembayo n'asituka n'agenda ne musiibula. Mujoozi nnyo, omwami yali mujoozi nnyo. Naye kati mu byonna tetunonooza byagenda. Abaana baffe balabiseeko maama wange. Omanyi kuyita maama. Yowaayo. Tulina okuba amasusu tegatusibye. Esitalaba naye wuuno wano. Esita tusanyusa okulaba. Si ye mwana wa mulirwana wadde. Omunnaye ozza ate bano bebasoose okutuuka wano tuwe tetukulabye mukwano. Tusonyiwe maama, tusonyiwe. Simanyi ozze nabo. Babadde batyawo. Ogwe nti mujje mbazzeeyo eka. Teyanzeege. Naye maama nze kansooke neetondo nansonyiwa. Omwana wadde luli nakulimba omwana nali manyi gye yalaga okufumbirwa. Nkusonyiye munnange. Neyanza nnyo neyanzeege. Amiina. Naye Mukama akola ebikulu. Mwagenda nga tukyali baavu. Nga n'omulimu naye sirina. Naye nabagamba nti omulimu gye guli Mukama yandaze omulimu. Lwakuba sirina gutuukako gufuna bulungi. Gutuuka mu mikono gyange. Naye Mukama yaggule kuba ataliko omulimu ne ngufuna. Ne ntandika okukola. Ne bankuza ne bampa obwa manager. Ne bamujja kuwa manager. Ne bantufula simanyi director kati. Factory nze njiddo. Era mugenda kuddayo okusoma. Kakati. Okyayagala okusoma? Nye taata. Ennyumba yiri gye mwatulekamu naye twagirekawo ng'ekijjukizo. Tetwagimenya. Ne tuteekawo ennyumba empya. Naye mu maaso awo tusuubira okwagala naye kale twagala kukamenya. Tuteekewo ennene ya kalina. Ndakudda ku ssomero. Ogenda kusoma.
kasita mukama kumye tugenda kutwala mu ddwaliro ogenda mwana ogenda mutwala mu ddwaliro Jamutwala mwami. mwana wange ogambye ogenda kuddayo okusoma ono omuganda wagenda kukola naye bwe tuddayo ate ku bya Katonda guno omuyaga tuguyitamu mukama Katonda atugezesa tuyita mu mbeera sitani agenda n'asiikuula enfuufu Yesu ayisituza omutindo. Katonda olaba nga Katonda akwerabidde naye Katonda aba akulaba ate Katonda aba afaayo singa tetwaguma biro singa tetubituuseeko naye tufukamidde ne tusaba maama wamoyo yagumira ebizibu we mwaviirawo ate omuyaga gwayuuga Twali mungi. tukaabira mmwe obwavu butulumye emirimu giganyi ne bannange naye mukama afaayo bwe weesiga Katonda buli kimu kiba mu maaso kikomawo ne kiba kirungi Kama abanga olusozi Sayuuni. omuyaga guvaawo ne waddawo omuseetu Ddala. mukama nakola bunyino situka n'ogenda mu maaso Nabuuza bujja. temuvanga Katonda abaana bange ekyo kye mbasabira Kama era yali mudde eri yalina Katonda bino mukama yabikoze Yalina obugagga. twasooka bubi naye kati mukama atujje Yalina okusoma. ate nammwe abakoma Yalina okuzimba kalina. Yalina okugula emmotoka. ebyo baana bange Nga tunyweredde ku Katonda. Tuleme okusagaasaga n'okuzuuga okudda embeera. Emitawana okugezesebwa okungi